ne bayingiza tanka ne mama nati ne bazijjayo ne balumba ne babaka ebitundu ebibatuuka ne mama ne baddaka ete emabega kiregeza nti nabo kennyini balumba nga tebeetegese bulungi olwo ne basobola okulemerera obulungi ne basobola awuliriza okwongera okudda beeteeketeeke bulungi wakati awuliriza mu byonna nga bwe biri n'engeri gy'ebigenda maaso nga bitambula anganti wakati mu byonna ebigenda maaso nga bitambula Israeli buli lukya wakati mu kulemesa bugenda maaso era ku makyaga olunaku olwaliro Israeli efiiriddwa abajaasi basatu ku ttaka waliwo ekikompola kibakubye ne tanka emu neyonoonebwa era n'abajaasi abamu ne bagenda ku bisaga eby'amaanyi Israeli n'esitula ennyonyi n'ejyesuula mu bifo byonna ebikubiddwa awulirizo babawadde ambushe eno egenze maaso okwongera okukolebwa Israeli egamba nti erwana nnyo okusaanyawo emikwesese gyonna Hezbollah gyekozesa mu kutambulirwamu n'okuyisamu ebizinga gyabwe n'ebyokulwanyisa mwe basinzira okubalumba n'egamba egisinga obungi egenze eginafuya n'okwongera okugenda ng'egisaanyisawo ddala mu bifo eby'enjawulo awuliriza munnaffe mu kitundu ekyo wonna okwongera okutaalizaamu amakulembeze okuli ow'eggwanga lye bayita Turkey n'omukulembeze awuliriza ow'eggwanga lya Indonesia bonna bavudde ne basaba ensi ereme kusirika busirisi ng'abantu bano bakyatirimbula n'okuttibwa mu ngeri etali nnungi awuliriza adala mu gutundu ogwo wonna okwongera okutaalizaamu bagambye ne bagamba nti ensi tesaana kusirika busirisi nga Netanyahu yeerigiisa mu kutta abapalestine okwagala obbasanyisaawo ddala wamu n'okutta abahezbollah balebanese ogezaako okwongera obbasanyisaawo ddala erina okuvaayo oba si ekyo erina okuvaayo naye kennyini okuteeka nate ku nsi eyo okusobola okukomya bino byonna ly'ekkubo erigenda okuyambako okwongera okulaba nga bino byonna bitambula bwe bityo ajjukira nti Turkey y'emu ku nsi ezaali zikolagana ne Israeli mu by'obusuubuzi eby'amaanyi era ng'ebimu ku bintu ebikosebwa makolero mu ggwanga lya Israeli byavanga mu ggwanga lya Turkey Turkey yajjawo enkolagana eno olw'obulumbaganyo bakolebwa Gaza era obutakkaanya ne bweyongera wakati wa Turkey n'eggwanga lya Israeli na byonna ebitambula mu nsi eno awuliriza okwongera okutaalizaamu obunkenke buno awuliriza obugenda maaso era obuliwo olunaku olwaliro bwongera okulaga nti okujjako nga Amerika ne banywanyi b'eggwanga lya Amerika okuli Bungereza German Bufalansa n'endala nga ze zivuddeyo awuliriza okwongera okulaba nga ddala zigenda maaso okwongera okukoma ku nsi eno ly'ekkubo erigenda okuyamba okusobola okulaba nga zitereeza byonna na buli kimu kyonna munnaffe nga bwe zitambula abakugu bongedde okutunulira awuliriza enteekateeka z'eggwanga lya Israeli mu nsonga z'ebyokwenda singa ddala Israeli eneba esazzeewo ogenda maaso okwongera okulumba ensi eno eya Iran mu nteekateeka zikolebwa Amerika banafuiza air defense ya lese ezekika safadi bagamba ndi Amerika emizinga gino jinza obutakola bulungi nga kyesuubira olinsu nga bagamba ndi emizinga gino jina amaanyi agenkanakana nga emizinga gya Israeli gyekika kya R3 ndi R3 eza Israeli tezakola bulungi mulimu ndi kubanga bantule ezikozesebwa mu air defense ya R3 yemu erimu eno gye bayita safadi gavumenti ggwanga lya Amerika ajerese munda mu ggwanga eriyitibwa erya Israeli Amerika egamba nti ndi air defense eno ejja kukola bulungi kubanga esobola okuketa obwengula kilomita ezisukka 2,000 era nyangu nnyo ng'esobola okuwunyiriza n'okulaba buli kacyamu konna kalimba mu bwengula ne bekaba katono katya akekana ng'ekinyonyi ekyokubiri ndesobola bulungi nnyo okutuukagana n'omutindo gwa match speed ya mizairo yonna ebejja n'olwensonga olwo bajja kusobola bulungi nnyo okweŋŋanga okusomozebwa konna okunaabakolekedde eggwanga eryo singa ddala binaabo ebintu nga bisobodde okugenda awuliriza maaso okwongera okubeererawo ddala ajjukira ndi mu Iran obulumbaganyi bwe yakola y'ensonga lwaki drone yasobodde okuyingira mu Israeli nga tebagirabye era ne ku makya g'olunaku lwabaddewo akasatiro waliwo drone endala ebadde ze neyingira ne bagikubira mu mambuka g'ekibuga ekye Haifa kakati nti air defense embattlemu yanafu yakubibwa nti wakati mu Israeli byafiirwa waliwo air defense ya Israeli gye bayita R2 mu Iran emizinga gya Iran gyagiyitamu ekyokubiri n'akasozi we baali basinzira ku nkambi y'amaanyi ennyo nayo neyonoonebwa kati newesanganga waliwo obunafu mu kuddamu okwetegereza n'okutereza ya domu ne difensi endala ez'enjawulo z'ennyonyi ezibadde awuliriza kampuni ennyonyi z'eggwanga lya Amerika zigambye nti tezigenda kuddamu kutambuza kubanga jjukira kampuni z'ennyonyi z'eggwanga lya Amerika omuli gye bayita Delta Airlines yayimirira tekyasaabaza nnyonyi zaayo kuzoolekeza Israeli
Enyonyi zino zaali zigenda kuddamu okukola ng'ennaku z'omwezi awuliriza 20 omwezi ogw'ekkumi okuddamu olukyanga ziyimirira bw'otaddamu kugenda mu kibuga Tel Aviv. Mu mutongole kampuni y'ennyonyi eno ya America gye bayita Delta Airlines egambye nti eyongezaayo okuddamu okutambula wakati waayo okwolekera ekibuga Tel Aviv ne mu ggwanga lya Israel. Egambye egenze okukizuula nti airspace ya Israel tenaba kuba seefu bulungi era tesobola kuteeka nnyonyi zaabwe mu buzibu bwennyini nga balaba era bagenda kwongezaayo embuka zaabwe paka mu mwaka guli ogujja ogwa 2025 mu mwezi ogwokuna balabe embeera bw'enetambula. Era nabagamba nti ennyonyi eno okutambula kwebadde etambula ng'ejja Israel kakati tekyagenda mu Israel. Era bino mu kubyogera awuliriza ajjukira erina headquarters ku kisawe ky'ennyonyi ekya JF Kennedy ne Tel Aviv. Ebadde eva ku kisawe ky'ennyonyi ekya JF Kennedy oba JFK neyoleka ekibuga Tel Aviv munda mu ggwanga lya Israel. Awuliriza wakati mu buli kimu kyonna munnaffe nga bwe kino genda maaso okwongera okutambula mu nsonga z'omukeke bwennyini oba nnamaddala munnaffe nga bwe tambula. Israel ezeemu n'erumba ekibuga kye bayita Dahiye. Dahiye akabuga kano kali maserengeta g'ekibuga Beirut. Dahiye kye kibuga ewali headquarters eza Hezbollah. Era kino ekibuga kya Dahiye mwebatira yali omukulembeze wa Hezbollah gwe bayitanga Sheikh Hassan Ali Nasrullah. Bwekyanga bata Sheikh Hassan Ali Nasrullah, Israeli batiteddangamu kulumba kabuga kano akayitibwa Dahiye. Ezemu nekalumba bubi nnyo byebibuga bibiri ku machagano ekyeddana wamu ne wano Dahiye wonane egenda ngesula bomu. Dahiye abantu babiri bafudde n'abala mukaga ne bagenda ku bisago. Awuliriza ebyamaanyi wakati mu mbeera yonna nga bwe zitambula. Iyo mu kitundu kye bayita Gaza mamukage Gaza, Israeli ezemu nayo negenda maaso ngero okukola ebikwekweto. Israeli egambye nti wakati mu bikwekweto byakoze